Zikubire waguru omwe base mukama oyo asinzibwa. Zikubire waguru omwe base mukama agwane ekitiibwa n'amatendo. Zikubire waguru omwe base mukama agwane ekitiibwa n'amatendo. Zikubire waguru omwe base mukama oyo agwane ekitiibwa n'amatendo. Mwebaze kubanga okyasa omuko ogw'obulamu. Mwebaze mukama kubanga okyasa omuko ogw'obulamu. Mwebaze yaawe kubanga okyasa omuko ogw'obulamu. Bangi bagenze, bangi batandika ne batamalako wiiki, bangi batandika ne batamalako mwezi. Omwaka kasookedde gutandika, abalungi bangi bagenze. Webaze mukama, webaze Katonda omulamu, webaze mukama ow'ekisa, mwebaze olw'abantu bo bonna, mwebaze olw'abaana jjajja, mwebaze olw'abazzukulu, webaze mukama olw'abazadde bo gw'omwana, mwebaze akuuma atakuumira mpeera. Mwebaze mukama akuuma atakuumira mpeera. Mwebaze mukama ayamba obulamu. Mwebaze mukama ayamba obulamu. Mwebaze mukama awanirira obulamu. Mwebaze mukama agabirira obulamu. Olw'ekisa tuli balamu abooluganda, mwebaze Katonda. Olw'ekisa tuli balamu abooluganda, mwebaze Katonda. Zaburi ey'ekikumi mw'essatu Bayibuli egamba nti webaze mukama gwe emmeeme yange ne byonna ebiri mu nda yange. So teweerabira ebirungi bye byonna, kubanga asonyiwa ebikolwa byo byonna ebitali bya butuukirivu, n'awonya n'endwadde zo zonna. Mwebaze omuwonya waffe, mwebaze omuwonya waffe, mwebaze atuwonya ebiriko eddagala n'ebitaliiko ddagala. Mwebaze mukama oyo atuwonya ebiriko eddagala n'ebitaliiko ddagala. Mwebaze mukama oyo atuwonya ebiriko eddagala n'ebitaliiko ddagala. Mwebaze, mwebaze, mwebaze mukama, mwebaze. Ekitiibwa n'amatendo bimuwa okusinga oyo akuliraanye. Ekitiibwa n'amatendo biwe mukama okusinga oyo akuliraanye. Mugambe osaanidde mukama w'obulamu bwange. Mugambe osaanidde mukama w'omusaayi gwange. Mugambe osaanidde mukama w'ennyama y'omubiri gwange. Mugambe osaanidde gw'afuga olususu lwange. Osaanidde mukama w'amagumba gange. Osaanidde mukama w'obusomyo bwonna bwe nnina. Osaanidde kabaka w'abakabaka. Osaanidde afuga okuva ku bwezinge bw'oluviiri okutuukira ddala mu ntobo z'ebigere. Osaanidde Katonda waffe. Osaanidde nannyini kitiibwa. Osaanidde Katonda w'amawanga gonna. Osaanidde Katonda w'ensi zonna. Osaanidde akulembera amagenda gaffe n'amadda. Osaanidde atutandisa katikitiki n'okatumazaako, n'otutandisa eddakiika n'ogitumazaako, n'otutandisa olunaku n'olutumazaako, n'otutandisa wiiki n'ogitumazaako. Olw'ekisa mukubire engalo ez'amaanyi mukama alaga ekisa. Mwebaze mukama oyo alaga ekisa. Mugambe Taata nyimiridde mu kisa kyo, nyimiridde lwa kisa kyo, nyimiridde mu kisa kyo. Olw'ekisa ndi mulamu mukama. Olw'ekisa ndi mulamu kabaka.
Urwechi sandi mulamu gwa inzabiona. Webare, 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 mukama, webare. Webare, katondo mulamu mukama wafu mulunji webare. Webare, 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 mukama, webare. Alisa abataina mirimo mukama afu mulunji webare. Ayamba zabataina mirimo mukama afu mulunji webare. Asasula amayumba gabataina mirimo mukama afu mulunji webare. Arabirireza deri abataina mirimo mukama afu mulunji webare. Akuma magenda gafena amada abagenda okola mukama mulunji webare. Arwane ntalo zoku mirimo mukama afu mulunji tata webare. Arwane ntalo zo mawofisi mukama afu mulunji tata webali. Arwane ntalo za ofisi mukama afu mulunji webali. Mwebaze. Mwebaze omulwanyi w'entalo zaffe. Mwebaze omulwanyi w'entalo zaffe. Mugambe webala nyamba nkuma ndabirira ngabirira nwanirira. Mugambe webala nkuma nyamba ndabirira ngabirira nwanirira. Mwebaze, mwebaze, mwebaze mukama, mwebaze. Mwebaze mukama. Mwebaze mukama. Mwebaze mukama. Akulembera amagenda gaffe n'amadda mwebaze. Ategula emitego gyonna gye batutega mwebaze. Ategula emitego gyonna gye batutega mwebaze mukama. Asigukula enkonge n'ebikonge mwebaze. Asigukula enkonge n'ebikonge n'amayinja mwebaze. Alongose kubo lyaffe mwebaze. Akulembera abavuga ebidduka eby'obwannannyini amagenda n'amadda mwebaze. Akulembera abavuga pikipiki n'emmotoka ez'obwannannyini amagenda n'amadda mwebaze. Akulembera abavuga emmotoka ne pikipiki ez'obwannannyini amagenda n'amadda mwebaze. Akulembera abavuga boda boda n'abasabaze mwebaze mukama. Akulembera abavuga boda boda n'abasabaze olunaku ne lugwako, wiiki ne gwako, omwezi ne gugwako mwebaze mukama. Mwebaze, mwebaze, mwebaze mukama, mwebaze. Mugambe webale gwakulembera amagenda gaffe n'amadda. Akulembera abataxi, abakosta n'ababaasi mwebaze. Akulembera abataxi, abakosta, abaminibaasi n'ababaasi mwebaze. Mwebaze akulembera abataxi, abakosta, abaminibaasi n'ababaasi n'abasaabaze n'abayisa bulungi mu lugendo mwebaze. Akulembera abavuga emmotoka ezisomba ebintu amagenda n'amadda mwebaze. Akulembera abavuga emmotoka ezisomba ebintu amagenda n'amadda mwebaze. Akulembera abavuga emmotoka ezisomba ebintu amagenda n'amadda mwebaze. Akulembera abavuga trailer ne bakrossinga borders mwebaze. Akulembera abavuga emmotoka enene ezisomba ebintu ne bakrossinga borders amagana n'amadda mwebaze. Mwebaze akulembera ababeera ku nyanja abakolera ku nyanja. Akulembera ababeera ku nyanja n'abakolera ku nyanja n'ababeera ku bizinga mwebaze. Mwebaze afaayo eri amagenda gaffe n'amadda. Mwebaze afaayo eri amagenda gaffe n'amadda. Mwebaze ayambe Maria yetambulira ku mazzi ku nyanja ennene. Mwebaze ayamba konteyina zonna ne zitambula ne zituuka. Mwebaze akuume Maria abasuubuzi efuluma n'eyingira. Mwebaze akuume Maria abasuubuzi efuluma n'eyingira.
Mwebaza kume maria basubuze furumane yingira. Mwebaze, mwebaze, mwebaze mukama mwebaze. Mwebaze wayaba soboze sokusasula emisoro. Mwebaze wayaba soboze sokusasula emisoro. Mwebaze ayamba abasubuzi n'abasubula. Abasubuza n'ebe basubuza. Ayamba abahorosera zinabaliteiro. Mwebaze ayamba abakozi b'emirimo. Mugambe twale ekitiibwa gwasobozesa abakozi. Mugambe twale ekitiibwa gwasobozesa abakozi. Mugambe twale ekitiibwa gwasobozesa abakozi. Mugambe twale ekitiibwa n'amatendo gwasobozesa abakozi b'emirimo. Ekitiibwa n'ettendo bimuweereddala Mukama omulungi era omwesigwa. Ekitiibwa n'ettendo bimuweereddala Mukama omulungi era omwesigwa. Alwana entalo zaabo bonna abakola emirimu mu butale. Alwana entalo zaabo bonna abakola emirimu ku midaala mu butale bonna mu ggwanga, ku midaala gyonna mu ggwanga mwebaze. Alwana entalo zaabo bonna abasomba ebintu mu mmotoka, ababisomba ku mutwe, ababisomba ku bigaali mwebaze Mukama omulungi era omwesigwa. Eyasuubiza nti anaawanga omukisa emirimu gy'emikono gyaffe. Mwebaze olwa buli mulimu ogukolebwa. Ab'obutale, ab'amaduuka, ab'emidaala, abakedi, ab'omu kikuubo, ab'omu shauli yaako, ab'oku Nabugabo, ab'owakiseka, bamakanika, abatunda speya, abatunda adweya. Tugulumiza Mukama, mukubire engalo ezimwebaza. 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 Ekitiibwa n'ettendo bimuweebwe. Ekitiibwa n'ettendo bimuweebwe. Ekitiibwa n'ettendo bimuweebwe. Ekitiibwa n'ettendo bimuweebwe Mukama. Atulabirira mu renti, atulabirira ku mulimu ne gye tusula. Mwebaze oyo asasula renti gy'osula ne ku mulimu. Mwebaze Mukama asasula renti gy'osula ne ku mirimu. Oluusi biba biganya ogenda okulaba nga abiyingiddemu. Mukubire engalo ez'amaanyi abiyingiramu n'ebigonjooka. Mukubire engalo ez'amaanyi abiyingiramu n'ebisoboka. Mukubire engalo ez'amaanyi abiyingiramu n'ebigonjooka. Mukubire engalo ez'amaanyi abiyingiramu n'ebigonjooka. Abiyingiramu n'ebisoboka mwebaze. Abiyingiramu n'ebisoboka mwebaze. Abiyingiramu n'ebisoboka mwebaze. Olabirawo nga bisobose eby'abaana nga bisobose, ebya renti nga bisobose, ebya looni nga bisobose. Entambula n'agikuwa n'otambula. Mwebaze oyo atuwa entambula. Mwebaze oyo akola ku transporti. Mwebaze oyo akusobozesa okuva w'oli ogenda w'okolera oba w'osabira. Yebale Katonda omulamu era omwesigwa. Yebale Katonda abiyingiramu ebyobulamu. Yebale Katonda abiyingiramu ebyenfuna. Yebale Katonda abiyingiramu ebyenfuna. Yebale Katonda abiyingiramu ebyobulamu. Yebale Katonda abiyingiramu ebyenfuna. Yebale Katonda abiyingiramu ebyobulamu. Yebale Katonda abiyingiramu ebyamaka. Yebale Katonda abiyingiramu ebya famire. Yebale Katonda abiyingiramu n'ebiterera. Mwebaza tusitulire emigugu. Mwebaza tusitulire emigugu. Mwebaza tusitulire emigugu.
mwebaza tu situlire migugu asitule migugu nga jitulemeredde mwebaze asitule migugu nga jituzitoweredde mwebaze asitule migugu nga byonna biganye mwebaze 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 mukama mwebaze mwebaze mukama omwesigwa mwebaze mukama omwesigwa mwebaze mukama wekisa mwebaze mukama ayimusaba naku mwebaze mukama oyo subi lyaffe mwebaze mukama oyo subi lyaffe mwebaze mukama oyo subi lyaffe mugambo lisubi lyange yawe mugambo lisubi lyange katonda wa Ibulayimu Isaaka ne Isirayiri mugambo lisubi lyange katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Isirayiri mugambo lisubi lyange katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo oli kigo kyange ky'amaanyi oli kiddukiro kyange mukama oli lwazi lwange kwengumira kwenyweredde oli mugo gw'amazzi ag'obulamu mu nda yange mugambe webale taata gw'amazzi ag'obulamu mu nda yange mugambe webale taata gw'amazzi ag'obulamu mu nda yange mugambe webale taata gw'omugo gw'obulamu mu nda yange mugambe webale taata kigo kyange kiddukiro kyange lwazi lwange omulwanyi wange nkwesiga katonda wange kubanga tolemererwa nkwesiga katonda omulamu kubanga tolemererwa nkwesiga katonda omulamu kubanga tolemererwa nkwesiga katonda wa Bayibuli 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 kubanga tolemererwa bwe ntunulira bye wakola byonna mukama ebyange obisobola bwe ntunulira byokoze mukama ebyange byonna obisobola omubezi ddala atabula mu kaseera ak'okulaba ennaku mukubira engalo omwebaze bonna nga bagenze mukama yabeerawo ku lwaffe bonna nga bagenze mukama yabeerawo ku lwaffe omubezi ddala atabula mu kaseera ak'okulaba ennaku mukubira engalo omwebaze omubezi ddala atabula mu kaseera ak'okulaba ennaku mukubira engalo omwebaze omubezi ddala atabula mu kaseera ak'okulaba ennaku mukama mukubira engalo omwebaze mwebaze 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 mukama mwebaze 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 asobola asobola katonda omwesigwa asobola katonda ow'ekisa asobola byonna katonda yatonda ensi n'eggulu asobola byonna katonda yatonda eggulu n'ensi asobola mukama ajjulula ensozi nezitamanya bwazivunika n'obusungu bwe asobola mukama tenkwe z'abagerengetanya emikono gyabwe negitenza kutuukiza bye batandise asobola mukama akwasa abagezigezi enkwe zaabwe bo bennyini asobola mukama atukuuma atebakera atabongoota mukubira engalo ez'amaanyi atukuuma atebakera atabongoota mwebaza oyo atebakera atabongoota
Mweba zoya teba kamu kamera tabongota. Mweba zoyo mukama teba kera tabongota. Mweba zoyo mukama tukuma teba kera tabongota. Mweba za kuma Israeli teba kera tabongota. Mwebaze mukama kuma Israeli ateba kera tabongota. Mwebaze mukama kuma Israeli ateba kera tabongota. Mwebaze mukama kuma Israeli ateba kera tabongota. Mwebaze mukama kuma Yerusalemu ateba kera tabongota. Mwebaze mukama kuma Yerusalemu ateba kera tabongota. Mwebaze Yahwa kuma Yerusalemu ateba kera tabongota. Mwebaze mukama kuma Abayudaya bonna mu nsi yonna ateba kera tabongota. Mwebaze mukama kuma Abayudaya bonna mu nsi yonna ateba kera tabongota. Mwebaze mukama akuma Abayudaya bonna mu nsi yonna ateba kera tabongota. Mwebaze Katonda akuma Uganda, akuma omuzigo gwo, akuma ennyumba yo, akuma ekikomera kyo gw'otasasula wadde ekikumi naye nga teba kera tabongota. Akuma Uganda mu kibuga ne mu kyalo. Mwebaze akuma Uganda mu kibuga ne mu kyalo. Mwebaze akuma Uganda mu kibuga ne mu kyalo. Mwebaze akuma Uganda mu kibuga ne mu kyalo. Muwe ekitiibwa n'amatendo. Akuma ab'omu mpaka, akuma ab'omu kikubo, akuma ab'omu akedi, akuma abakolera mu bizimbe ebitali bimu. Akukuma gwe kennyini, akukuma gwe kennyini. Mwebaze mukama. Akuma abasiba mu biduka, ababikozesa, abasaabaze n'ababivuga. Akuma Uganda border to border. Mwebaze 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 akuma bazadde baffe mu byalo n'ab'enganda ne banyinaffe ne baganda baffe. Akuma abantu baffe naye bali mu byalo ne mawanga. Mwebaze akuma abantu baffe naye bali mu byalo ne mu mawanga. Mwebaze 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 mukama. Mwebaze mwebaze basebe ne banyabo ffe tukiikirira bangi aba abateebaza abatalina na budde. Ky'ova olina okwebaza ennyo ku lulwo ate n'ekulwa abalala. Yeebale mukama, yeebale alabirira era alwanirira abantu baffe abali mu diaspora. Yeebale mukama alabirira era alwanirira abantu baffe abali mu diaspora. Yeebale mukama alabirira era alwanirira abantu baffe abali mu diaspora. Yeebale yeebale mukama alabirira era alwanirira abantu baffe abali mu diaspora. Mwebaze mwebaze mukama alabirira era alwanirira abantu baffe abali mu diaspora. Mwebaze otyo alabirira abali mu Canada era abalwanirira. Mwebaze mukama alabirira bannayuganda bonna abali mu Canada era abalwanirira. Mwebaze mukama alabirira bannayuganda bonna abali mu Canada era abalwanirira. Mwebaze mukama alabirira bannayuganda abali mu America era abalwanirira. Mwebaze mukama alabirira bannayuganda abali mu America era abalwanirira. Mwebaze mukama alabirira bannayuganda abali mu America era abalwanirira. Mwebaze mukama alabirira bannayuganda era abalwanirira abali e Bulaaya. Mwebaze
Mukama labira bana Uganda era barwani dabari mawanga gebula ya mwebaze. Mukama labira era barwani dabana Uganda bari ebula ya mwebaze Katonda wafe. Alabira era barwani dabana Uganda bari mu Asia ne Australia mwebaze. Katonda labira bana Uganda bari mu Asia ne Australia era barwani ya mwebaze. Katonda alabirira era arwanirira abana Uganda bali mu Asia ne Australia mwebaze. Mwebaze Katonda alabirira era arwanirira abana bafa bali mawanga gabu warabugona mwebaze. Mwebaze alabirira era arwanirira abana bafa bali mawanga gona gabu warabu mwebaze. Mwebaze alabirira era arwanirira abana Uganda bali mawanga gabu warabu mwebaze. Mwebaze alabirira era arwanirira abana Uganda bali mawanga ga Buwarabu mwebaze. Mwebaze Mukama alabirira era arwanirira abana Uganda bali mawanga ga Buwarabu mwekitiibwa. Mwebaze alabirira era arwanirira abana Uganda bali e South Africa mwebaze. Mwebaze oyo Mukama alabirira era arwanirira abana Uganda bali e South Africa mwebaze. Mwechitiba Mukama alabirira era arwanirira abana Uganda bali e South Africa. Mugambo ogwanira ekitiibwa n'amatendo gwandabirira. Mwebaze ku lulwo ku lw'obulamu bwo ku lw'omusaayi gwo ku lwa engendo zonna z'otambula n'abanga akukuuma mwebaze. Mwebaze ng'omuntu sekinomu abali ku Solo TFM mu mwebaze. Abali ku Solo TV mu mwebaze. Abali ku Solo FM zona zona mu mwebaze. Abali ku Solo TV mu mwebaze. Abali ku Solo FM zona zona mu mwebaze. Abali ku Solo TV mu mwebaze. Abali ku Solo FM zona zona mu mwebaze. Abali ku Solo TV mu mwebaze. Abali ku Solo FM zona zona jeziri mu mwebaze. Abali ku Solo TV mu mwebaze. Abali mu bifo byonna ebikolerwamu mu mwebaze. Abali mu makaga mwe mu mwebaze. Abali mu prayer rooms mu mwebaze. Abali mu living room mu mwebaze. Abafukamide ku bitanda byamwe mu mwebaze. Abalwadde mu mwebaze Mukama awonya. Abalwadde mu mwebaze Mukama awonya. Bebajanjabire wakana abali malwaliro mu mwebaze Mukama awonya. Bebajanjabire wakana abali mu malwaliro mu mwebaze Mukama awonya. Bebajanjabire wakana abali mu malwaliro mu mwebaze Mukama awonya. Mwebaze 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 Mukama mwebaze. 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 Otyo. Mwebaze. Mugambe webale tata nkwebaza. Webale Mukama wange nkwebaza. Webale Katonda omulamu nkwebaza. Webale Kitaawe wa Mukama ffe Yesu nkwebaza. Webale Yesu nkwebaza. Webale Omwoyo Omutukuvu nkwebaza. Zikubire waggulu eza Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. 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 Zikubenga mu muganti obulamu bwange nyongera obuwaayo n'emirimu gyange gy'oli. Katonda omulamu mpaayo obulamu bwange n'emirimu gyange gy'oli.
Katonda omulamu mpaye mirimo jange n'obulamu bwange joli. Katonda omulamu mpaye obulamu bwange n'emirimo jange joli. Katonda omulamu mpaye obulamu bwange n'emirimo jange joli. Tewali akufaanana, tewali akwenkana, era tewalima. Oli Katonda w'omutima gwange, oli Katonda w'ebirowoozo byange, oli Katonda w'omwoyo gwange, oli Katonda amanyi amajja gange n'amagenda gange, oli Katonda gw'entandikwa era enkomerero ya byonna. Zikube ez'amaanyi, ozikubire Alpha and Omega. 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 Mugambe yegwafuga obulamu bwange, yegwabumanyi. Mwebaze kubanga amanyi obulamu bwo bwonna. Asaanidde Mukama ekitiibwa n'ettendo. Yimusa emikono ozikube nga mugamba, tola okusaba kwange, tola okusiba kwange, tola okwegayirira kwange, ng'ozikube ezo, sindika buli nsonga yonna eyakuyingiza ekisiibo. Ng'ozikube ezo mugambe, taata biyingiremu, bimugambe Mukama by'oyagala ayingiremu, bimugambe Mukama by'oyagala ayingiremu, bimugambe Mukama by'oyagala ayingiremu, abiyingiremu Mukama, abiyingiremu ebyo by'oyatula, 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 abiyingiremu Mukama, abiyingiremu ebyo by'oyatula. Bimugambe, bimugambe, waayo ekisiibo kyo, waayo ekisiibo kyo, waayo okwegayirira kwo, waayo ekisiibo kyo, waayo okwegayirira kwo, waayo ekisiibo kyo, waayo okwegayirira kwo, waayo ekisiibo kyo, waayo okusaba kwo, waayo ekisiibo kyo, waayo okusaba kwo. Mugambe, taata, guno omulamwa gw'ogamba nti obiyingiremu waguleetera nze. Mugambe, taata, guno omulamwa gwe tusibiramu ogw'ogamba nti obiyingiremu waguleetera nze. Mugambe, taata, guno omulamwa gw'okusaba n'okusiiba nti obiyingiremu waguleetera nze. Bimulage by'oyagala ayingiremu, kubanga ye mwesigwa, byonna abiwulira era byonna abiyingiramu. Bimulage by'oyagala byonna abiyingiremu. Otyo, otyo, bimulage by'oyagala byonna abiyingiremu. Tufunye akaseera akalungi. Bimulage by'oyagala byonna abiyingiremu. Tufunye akaseera akalungi. Bimulage by'oyagala byonna abiyingiremu. Tuli mu kaseera ak'omuwendo. Otyo, abiyingiremu Mukama, abiyingiremu Kabaka wa bakabaka, abiyingiremu omunene asinga abanene bonna, abiyingiremu Mukama omuyinza w'ebintu byonna, abiyingiremu Mukama, abiyingiremu yawe. Bimugambe Mukama abiyingiremu. Projekiti, proposal zonna Mukama ziyingiremu. Projekiti, pulaani zonna Mukama ziyingiremu.
project plans yuzo na mukama zingirem. Entaloto zesigariza zimwe. Entalozo badola bezikwe tolodezo na zimwe. Entalozo badola bakumirimo jozo na zimwe. Entalozo badola bamubula mubozo na zimwe. Entalozo badola bakumirimo jozo na zimwe. Zimwe, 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 zimwe. Entalo zona zimukwase. Entalo zona zimwe. Abange entalo zona zimwe. Entalo zona zimwe, entalo za mukama zizafe. Abakuwala nabo naba mukwase. Abakuwala nabo naba mukwase. Ebigambo byebakwogera ko byonna bimulopere. Ebigambo byebakwogera ko byonna bimulopere. Ebigambo byebakwogera ko byonna bimulopere. Ebigambo byebakwogerera byonna bimulopere. Ebigambo byebakwogera ko byonna bimulopere. Otyo oli mukasera karunji maso ga mukama. Oli mukasera karunji maso ga mukama. Oli mukasera karunji maso ga mukama. Oli mukasera karunji maso ge. Oli mukasera karunji mu maso ge. Byonna mugamba biyingiremu, mugamba biyingiremu, mugamba biyingiremu, mugamba biyingiremu, mugamba biyingiremu, mugamba biyingiremu, abiyingiremu mukama, abiyingiremu mukama, abiyingiremu. Otyo abiyingiremu yawe. Abiyingiremu nawe wewaddeyo. Abiyingiremu nawe werekereza. Abiyingiremu nawe osaba era osiiba. Ye yatugamba nti awali okusaba n'okusiiba byonna biba bisoboka. Yagamba Yesu Mateyo 17:21 nti wabula ebyengeri eyo tebiyinzika kuvaawo awatali kusaba na kusiiba. Abiyingiremu mukama. Abiyingiremu taata waffe. Abiyingiremu Katonda omwesigwa. Abiyingiremu Katonda ow'amaanyi. Abiyingiremu Katonda akola eby'entiisa. Abiyingiremu mukama akulwanire. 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 Ensonga zona nezewera bireda zona zijeyo. Oli mukasera karunjera kamuwendo maso ga mukama. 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 Eyasasula ku musalaba Golgotha kusasulira amabanja. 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 Eyalwana n'awangula okufaana amagomba okulwanira entalo.
Eyaruano kufana magome na abi wangu la kuruane rentalo. Eyawangu lo kufana magomba kuwangu li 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 rentalo. Eya wangu lo kufana magomba kuwangulira entalo. Eya wangu lo kufana magomba kuwangulira ebyekika. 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 Eya wangu lo kufana magomba kuwangulira endagaano zonna. Eya wangu lo kufana magomba kuwangulira endagaano zonna. Muyite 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 mugambe biyingiremu. Muyite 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 mugambe Yesu biyingiremu. Muyite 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 mugambe Yesu biyingiremu. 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 Yesu zone je yatuwade na atugamba gena biyingiremu. Watabukane ba supply yanga bakuogeredde ebigambo. Yona yona je bakusala Yesu abiyingiremu. Obanga bali bakusala yokwola mukama biyingiremu. Obanga bali bakusala yokwola mukama biyingiremu. Obanga bali bakusala yokwola mukama biyingiremu. Obanga bali bakutema yokwola mukama biyingiremu. Akuwolereze je bakuogerera ebigambo. Akuwolereze je bakuogerera ebigambo. Akuwolereze mukama je bakuogerera ebigambo. Akuwolereze yawe je bakuogerera ebigambo. Mwanirize mukama biyingiremu. Mugambe yawe eno sizoni y'okubiyingira mu yange. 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 Mukowole Katonda omulamu. Watandika ebintu naye byakulema okumaliriza. Watandika ennyumba naye yakulema okumaliriza. Muyita ayingire mu bitaggwa byonna akuyamba obimalirize. Muyita ayingire mu bitaggwa byonna akuyamba obimalirize. Muyita ayingire mu bitaggwa byonna akuyamba obimalirize. Muyita ayingire mu bitaggwa byonna kuyamba obimalirize. Abali ku Salt Media app emitala w'amayanja. Muyita ayingire mu bitaggwa kuyamba obimalirize. Abali na kooti yonna gye muli emitala w'amayanja. Muyita abiyingire mu mukama abimalirize. Abateekayo empapula abali emitala w'amayanja. Muyita abiyingire mu mukama abimalirize. Abali emitala w'amayanja muyite mukama abiyingire mu abimalirize. Abali emitala w'amayanja muyite mukama abiyingire mu abimalirize.
Sabira dala muri nyeri singa manyago neri ya Yesu. Sabira dala muri nyeri singa manyago neri ya mukama fe Yesu. Sabira dala muri nyeri ya mukama fe Yesu la bechisa. Mugambe tata ndabechisa, tata ndabechisa, tata ndabechisa. Mugambe tata ndabechisa, tata ndabechisa, tata ndabechisa, tata ndabechisa. Abiyingire mu ngechisa kye bwe kiri mukama. Abiyingire mu ngokusaasira kwe bwe kuli mukama. Abiyingire mu ngokusaasira kwe bwe kuli mukama. Abiyingire mu ngokusaasira kwe bwe kuli mukama. Abiyingire mu ngechisa kye bwe kiri mukama. Abiyingire mu ngokusa kye bwe kiri mukama. Abiyingire mu ngokusaasira kwe bwe kuli mukama. Abiyingire mu ngekisa kye bwe kiri mukama. Abiyingire mu ng'amaanyi ge bwe gali mukama. Abiyingire mu ng'amaanyi ge bwe gali mukama. Abiyingire mu ng'amaanyi ge bwe gali Katonda omulamu. Katonda omulamu yingira mu byomukyalo oyo ng'amaanyi go bwe gali. Katonda omulamu yingira mu byomuwala oyo ng'amaanyi go bwe gali. Katonda omulamu yingira mu byomuvubuka ng'amaanyi go bwe gali. Katonda omulamu yingira mu byomwami oyo ng'amaanyi go bwe gali. Katonda omulamu yingira mu byomuweereza oyo ng'amaanyi go bwe gali. Abiyingiremu. Abiyingiremu olaba obuwanguzi. Abiyingiremu akulaga obuwanguzi bwe. Abiyingiremu akulaga obulokozi bwe. Abiyingiremu akulaga obulokozi bwe. Byatule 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 mwaniriza abiyingiremu. Ngate sala yange kuiyo mukama yingire mu nsonga zo. Ngate sala yange kuiyo mukama yingire mu nsonga zo. Ateye bwayingira ngolo kigadwawo. Mukama bwayingira ngolo kigadwawo. Abiyingire mu mukama. Abiyingire mu kabaka. Abiyingire mu munene. Abiyingire mu mwesigwa. Abiyingire mu wekisa. Abiyingire mu kabaka wa bakabaka. Musabe mukama abiyingiremu. Musabe mukama abiyingiremu. Mugambe nwanira mulokozi wange. Mugambe nwanira manyi gange. Nazana omusaayi gwo byonna ebibadde binondoola. Nazana omusaayi gwo byonna ebibadde bingoberera. Naaba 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 mu musaayi gw'omwana gw'endiga. Naaba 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 mu musaayi gw'omwana gw'endiga. Naaba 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 mu musaayi gw'omwana gw'endiga. Naaba mu musaayi ogwo ogwogera ebirungi. Naaba mu musaayi gwa Yesu ogw'endagaano empya ate ogw'olubeerera. Naaba mu musaayi gwa Yesu ogw'endagaano empya ate ey'olubeerera. Bye wabuuka, bye wakusindikira, bye wanaaba, bye watuulamu, bye walya, byonna binaabe mu linnya lya Yesu. Ebyakutawanya okuva obuto okutuuka w'otuuse, byonna binaabe mu linnya lya Yesu. Ebyakutawanya okuva obuto okutuuka w'otuuse, byonna binaabe mu linnya lya Yesu. Ebyakutawanya okuva obuto okutuuka w'otuuse, byonna binaabe mu linnya lya Yesu. Ebyakutawanya okuva obuto okutuuka w'otuuse, by'omanyi ne bye wawulira ne bye walaba, byonna binaabe mu linnya lya Yesu. Naaba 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 omusaayi ogwa Yesu. Naaba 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 omusaayi ogwa Yesu.
Naba musayo gwayiko gwogere birungi. Naba musayo gwayiko gwogere birungi. Naba musayo gwayiko gwogere birungi. Naba musayo gwa Yesu. Naba musayo gw'omwana gw'endiga. Naba musayo gwa Yesu. Naba musayo gwa Yesu. Naba musayo gwa Yesu. Ebijjamu embuto ebigobesa ku mirimo, ebikulemesa okusetolinga, ebitakuganya kubeera mu relationship, ebitakukiriza kubeera n'abantu, binaabe musayi gwa Yesu. Ebikuleetera okugwa bulijjo, obanga ayimuse ng'olaba kati oliko w'otuuse, ate n'olaba ng'oyolekedde ekigo, binaabe musayi gwa Yesu ogwogere birungi. Binabe musayi gw'omwana gw'endiga. What a wonderful moment of washing in the blood of Jesus. What a wonderful moment of washing in the blood of Jesus. What a wonderful moment of washing in the blood of Jesus. Buli ekyali kikulemeseza kinabe. Agaloto ga Setani gonna ganabe. Agaloto g'omubi gonna ganabe. Agaloto ga Gehena gonna ganabe. Agaloto g'okufa gonna ganabe. Agaloto ag'ebintu ebikutawanya gonna ganabe. Agaloto g'emizimu gonna ganabe mu musayi. Agaloto g'emizimu gonna ganabe mu musayi. Agaloto g'emizimu gonna ganabe mu musayi. Agaloto g'emisota gonna ganabe mu musayi. Agaloto g'emisota gonna ganabe mu musayi. Wangulira mu musayi gwa Yesu. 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 Kubikuliwe sule ye 12 nyirole 11. Bible egamba nabo bamuwangula olw'omusayi gw'omwana gw'endiga n'olw'ekigambo ky'okutegeeza kwabwe, ne bataagala bulamu bwabwe okutuusa okufa. Wangula olw'omusayi gwa Yesu. Abaddala b'ensolo mu birooto, abaddala b'emisota mu birooto, abaddala b'okufa mu birooto, abaddala bakkapa mu birooto, alaba abafu mu birooto, alaba obuwanga bw'abafu mu birooto, alaba ebijulo bya Setaani mu birooto. Naba mu musayi. Naba mu musayi gwe. Naba mu musayi gwa Yesu. Abali emitala w'amayanja, abali emitala w'amayanja, munabe mu musayi gwa Yesu. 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 Abali mu kibuga ne mu kyalo, munabe mu musayi gwa Yesu. Abali mu kibuga ne mu kyalo, munabe mu musayi gwa Yesu. Endagaano ze wakola ne ze baakukolera zonna zinabe. Endagaano ze wakola ne ze baakukolera zonna zinabe. Endagaano ze wakola ne ze baakukolera zonna zinabe. Endagaano ze wakola ne ze baakukolera zonna zinabe.
endagano zewa kola ne zewa kukorera zona zinabe endagano zebu koja nebu senga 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 zona zinabe bia wabuka masanga nzira byonna binabe bia wabuka masanga nzira byonna binabe bia wabuka masanga nzira byonna binabe ebade bikutawanya mu ngeri zona zona binabe mu linnya lya Yesu ebade bikutawanya mu ngeri zona zona binabe mu linnya lya Yesu Eba debi kutawanya mungeri zona zona binabe muri linnya lya Yesu. Ebi kusuzango okaba byonna binabe muri linnya lya Yesu. Ebi kusuzango okaba byonna binabe muri linnya lya Yesu. Mugambe Yesu naba musayi gwo kubanga sisobola birala. Naba musayi gwo byonna nabigana naye naba musayi gwo. Emyoyo jobu gumba jona jinabe musayi gwa Yesu. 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 Echibi echikulondola chinabe musayi gwa Yesu. Echibi echikulondola chona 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 chinabe musayi gwa mwana gw'endiga. Obwavu obukulondola bona bona be musayi gw'omwana gw'endiga. Obwavu obukulondola bona bona be musayi gw'omwana gw'endiga. Obwavu obukulondola bona bona be musayi gw'omwana gw'endiga. Ayoza yoza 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 ekyambalo. Ayoza mukama yoza yoza ekyambalo n'omusayi. Ayoza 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 mukama ayoza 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 ekyambalo n'omusayi. Abali ku solo TFM yitira ddala omusayi gunaaba ogunoge. Abali ku solo TFM yitira ddala omusayi gwa Yesu gunaabe gunoge. Abali ku solo TTV yitira ddala omusayi gwa Yesu ogunaabe gunoge. Abali ku solo TTV yitira ddala omusayi gwa Yesu ogunaabe gunoge. Abali ku solo TTV itira ddala omusayi gwa Yesu ogunaabe gunoge. Abali ku solo TTV itira ddala omusayi gwa Yesu ogunaabe gunoge. Abali ku solo TFM itira ddala omusayi gwa Yesu ogunaabe gunoge. Abali ku solo TFM itira ddala omusayi gwa Yesu ogunaabe gunoge. Abali ku sort media app emitala w'amayenja yita omusayi gwa Yesu ogunaabe gunoge. Abali ku sort media app emitala w'amayenja yita omusayi gwa Yesu ogunaabe gunoge. Abali ku sort media app emitala w'amayenja yita omusayi gwa Yesu ogunaabe gunoge. Abali ku sort media app emitala w'amayenja yita omusayi gwa Yesu ogunaabe gunoge.
abari kusoti midi apu ya mitala wa manja ito msai kwa Yesu kunabe kunoge abari ku YouTube ya soroti ito msai kwa Yesu kunabe kunoge abari ku YouTube ito msai kwa Yesu kunabe kunoge abari ku YouTube ya soroti ito msai kwa Yesu kunabe kunoge abari ku YouTube ya soroti ito msai kwa Yesu kunabe kunoge abari ku Facebook ya soroti ito msai kwa Yesu kunabe kunoge abari ku Facebook ya soroti ito msai kwa Yesu kunabe kunoge abari ku Facebook ya soroti ito msai kwa Yesu kunabe kunoge naba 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 bulindagano naba bulindagano naba bulindagano naba musai kwa Yesu naba bulindagano naba bulindagano naba musai kwa Yesu naba bulindagano naba bulindagano naba bulindagano naba musai kwa Yesu naba bulindagano naba bulindagano naba bulindagano naba musai kwa Yesu naba bulindagano naba bulindagano naba bulindagano naba bulindagano neze wasanga mu mizigo naba bulindagano neze wasanga mu njwe mpangise yito musai kwa Yesu naba endagano neze wasanga mu njwe mpangise naba bulindagano musai kwa Yesu neze wasanga mu njwe mpangise naba bulindagano naba bulindagano naba bulindagano naba bulindagano naba bulindagano otyo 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 lero kunaba lero kunaba lero kunaba lero kunaba mchisibo chino lero kunaba lero kunaba mchisibo chino lero kunaba lero kunaba mchisibo chino lero kunaba lero nakumukama lwakoze onabo tukune lero nakumukama lwakoze onabo tukune lero nakumukama lwakoze onabo tukune lweru nakumukama lwakoze onabo tukune lweru nakumukama lwakoze onabo tukune lero kunaba lero kunaba lero kunaba lero kunaba ebizibu byobigende ne mukoka muli nyalya Yesu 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 ebizibu byobigende mu myala muli nyalya Yesu ebizibu byobigende mu myala muli nyalya Yesu ebizibu byobigende mu myala muli nyalya Yesu ebizibu byobigende mu nsenye nkalu muli nyalya Yesu emitawana gyogigende mu nsenye nkalu muli nyalya Yesu ebikutawanya bigendenga mukoka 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 muli nyalya Yesu amabanja goga genenga mukoka muli nyalya Yesu amabanja goga genenga mukoka muli nyalya Yesu okuva mu mbuto okugenenga mukoka muli nyalya Yesu okuva mu mbuto okugenenga mukoka muli nyalya Yesu obutafumbirwa bugenenga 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 mukoka muli nyalya Yesu ekidibo kigenenga mukoka muli nyalya Yesu ekidibo kigenenga mukoka muli nyalya Yesu
Ekidibo chigenenga mukoka mulinya lya Yesu. Ekidibo chigenenga mukoka mulinya lya Yesu. Ebisirani bigenenga mukoka mulinya lya Yesu. Ebisirani bigenenga mukoka mulinya lya Yesu. Ebisirani bigenenga mukoka mulinya lya Yesu. Obwavu bugenenga mukoka mulinya lya Yesu. Obwavu bugenenga mukoka mulinya lya Yesu. Obwavu bugenenga mukoka mulinya lya Yesu. Ebikolimo bigenenga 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 mukoka mulinya lya Yesu. Okulemererwa kugenenga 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 mukoka mulinya lya Yesu. Embere mbyegenenga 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 mukoka mulinya lya Yesu. Ebizibu bikute. Ebisirani bikute. Obulu bukute. Obupangisa bukute. Ebyewa mwe bikute. Ebyebu kojja bikute. Ebyebu senga bikute. Ebyajanga bipala bikute. Byawasanga kuruda lw'omusajja bikute. Byawasanga kuruda lw'omukazi bikute. Ebyava mube walina bonga tona lokoka bikute. Ebadde bikwesiba nko bikute. Mulinya lya Mukama Yesu kubengale z'amaanyi ezimwebaza. Mwebaze mwebaze Mukama ayamba mwebaze. Mwebaze mwebaze Mukama atasa mwebaze. Mwebaze Mukama anunula mwebaze. Alokolera awonya asumula abasibe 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 mwebaze. Alokolera awonya asumula abavu mwebaze. Alokolera awonya asumula abavu mwebaze. Alokolera awonya asumula abavu mwebaze. Alokolera awonya ayamba abanaku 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 mwebaze. Alokolera awonya ayimusa abavu mutaka mwebaze. Alokolera awonya aleeta amaanyi ag'okuzuukira mwanirize. Alokolera awonya aleeta amaanyi ag'okuzuukira mwanirize. Mugambe nkwaniriza biyingiremu, nkwaniriza biyingiremu, nkwaniriza biyingiremu, nkwaniriza biyingiremu, nkwaniriza Mukama biyingiremu, nkwaniriza Mukama biyingiremu, biyingiremu mpangule, biyingiremu mpangule, biyingiremu mpangule. Yogera byogera okutuukako nga Mukama biyingiremu. Abiyingiremu ozimbe. Abiyingiremu okole bizinesi zo. Abiyingiremu owangule. Abiyingiremu ofuna obutuuze mawanga gy'obwetaaga. Abiyingiremu Mukama. Abiyingiremu kabaka wa bakabaka. Abiyingiremu owangule. Abiyingiremu okyale. Abiyingiremu oyanjule. Abiyingiremu ogatibwe.
abiyingire mwo n'okunyomebwa. Langiri ya mugame mukama ngo biyingide mu kino kyetutuukako. Langiri ya byofunanga mukama biyingide mu. Langiri ya byofunanga mukama biyingide mu. Langiri ebyo byogenda okwatako nga mukama biyingide mu. Mugame mukama biyingire mu nzimbe. Mugame mukama biyingire mu nzaale. Mugame mukama biyingire mu nzaale. Abiyingire mu nzaale abalongo. Abiyingire mu nzaale abalongo. Abiyingire mu erinnya lyo likyuke. Abiyingire mu erinnya lyo likyuke. Abiyingire mu mukama erinnya lyo likyuke. Abiyingire mu mukama ebibyo erinnya lyo likyuke. Abiyingire mu mukama ebibyo erinnya lyo likyuke. Abiyingire mu ebibyo mukama abiyingire mu erinnya lyo likyuke. Yagamba Ibulayimu nti nakuzanga erinnya lyo era namujja ku linnya lya Abulaamu namufuula Ibulayimu. Sara yamujja ku linnya lya Salaayi namufuula Saara. Abiyingiremu erinnya ly'Omukama alyongereko omuwendo. Abiyingiremu Mukama erinnya lye alyongereko omuwendo. Abiyingiremu Mukama erinnya lye alyongereko omuwendo. Abiyingiremu Mukama erinnya lye aliwa amaanyi. Abiyingiremu naawe bakulabe ng'olina amaanyi mu bulamu bwo. Abiyingiremu ekika kyewe mwe kitandika okulaba nga kino w'amaanyi nga ye gwe. Abiyingiremu Mukama ekika kyewe mwe kitandika okulaba nga kino w'amaanyi nga ye gwe. Abiyingiremu Mukama ekika kyewe mwe kitandika okulaba nga kino w'amaanyi nga ye gwe. Abiyingiremu Mukama ekika kyewe mwe kitandika okulaba nga kino w'amaanyi nga ye gwe. Abiyingiremu Mukama ekika kyewe mwe kirabe nga kino w'amaanyi nga ye gwe. Abiyingiremu Kabaka w'abakabaka abiyingiremu. Kyekino ekisibo kyaffe ekireeta Mukama abiyingiremu. Kyekino ekisibo kyaffe ekireeta Mukama abiyingiremu. Kwe kuno okusaba kwaffe okuleeta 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 Mukama abiyingiremu. Abiyingiremu okulaakulane mu linnya lya Yesu. Abiyingiremu okulaakulane mu linnya lya Yesu. Abiyingiremu okulaakulane mu linnya lya Yesu. Abiyingiremu okulaakulane Mukama mu linnya lya Yesu. Abiyingiremu okulaakulane Katonda omulamu oyo. Abiyingiremu asaanuusa ensozi. Abiyingiremu ajjuza ebiwonvu. Abiyingiremu Mukama asaanuusa ensozi. Abiyingiremu Mukama oyajjuza ebiwonvu. Abiyingiremu Mukama oyasaanuusa ensozi. Abiyingiremu Mukama oyajjuza ebiwonvu. Abiyingiremu ateeka obujulizi mu bulamu bwo. Abiyingiremu atonda obujulizi mu bulamu bwo Mukama. Abiyingiremu atonda obujulizi mu bulamu bwo oyo Kabaka. Abiyingiremu ensalo zo zigaziwe. Mukowole Mukama mugambe biyingiremu ogaziye ensalo zange. Mukowole Mukama mugambe biyingiremu Mukama ogaziye ensalo zange. Mukowole Mukama mugambe biyingiremu agaziye ensalo zo. Mukowole Mukama mugambe biyingiremu agaziye ensalo zo.
abiyingire mu mukama agaziye ensalo zo. Mugambe mukama biyingire mu taata agaziye ensalo zange. Mugambe mukama biyingire mu taata agaziye ensalo zange. Mugambe biyingire mu mukama taata agaziye ensalo zange. Mugambe biyingire mu mukama taata agaziye ensalo zange. Mugambe biyingire mu taata agaziye ensalo zange. Mugambe biyingire mu taata agaziye ensalo zange. Mugambe biyingire mu taata ompere ddala omukisa ogaziye ensalo zange. Mugambe biyingire mu taata ompere ddala omukisa ogaziye ensalo zange. Mugambe biyingire mu taata ompere ddala omukisa ogaziye ensalo zange. Mugambe biyingire mu taata ompere ddala omukisa ogaziye ensalo zange. Mugambe biyingire mu taata ompere ddala omukisa ogaziye ensalo zange. Mugambe biyingire mu taata ompere ddala omukisa ogaziye ensalo zange. Biyingire mu mukama ompere ddala omukisa ogaziye ensalo zange. Neewaayo omubiri omusaayi n'ebirowoozo n'omwoyo. Neewaayo omubiri omusaayi ebirowoozo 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 n'omwoyo. Biyingire mu mukama ogaziye ensalo zange. Nga bwe wakola Jabezi mukama taata nange biyingiremu. Nga bwe wakola Jabezi mukama taata nange ntaasa. Nga bwe wakola Jabezi mukama nange nyimusa. Nga bwe wawonya Jabezi embeera nange mponya embeera mukama. Nga bwe wawonya Jabezi embeera mukama nange taata mponya. Nga bwe wawonya Jabezi mukama nange mponya. Nga bwe wawonya Jabezi mukama nange mponya. Akuwonye mukazi gwa mwegayirira. Akuwonye muwala gwe yegayirira. Akuwonye muvubuka gwe yegayirira. Akuwonye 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 musajja gwe yegayirira. Akuwonye Katonda omuwonya. Akuwonye Katonda omutaasa. Akuwonye Katonda omuwonya. Akuwonye Katonda omuyinza w'ebintu byonna. Asangule buli nsiga lyona lyokabye mu nsi eno. Abiyingire mu mukama akusangule buli nsiga lyona lyokabye mu nsi eno. Abiyingire mu mukama akusangule buli nsiga lyona lyokabye mu nsi eno. Abiyingire mu mukama akusangule buli nsiga lyona lyokabye mu nsi eno. Abiyingire mu mukama akusangule buli nsiga lyona lyokabye mu nsi eno. Abiyingire mu mukama akusangule buli nsiga lyona lyokabye mu nsi eno. Abiyingire mu mukama akuwa obulamu obweyagaza. Ezo ng'engalo ozikuba oyaniriza obulamu obweyagaza. Yaniriza obulamu obw'enjawulo okw'obwo bw'obadde mu bulijjo. Yaniriza obulamu obw'enjawulo okw'obwo bw'obadde owangaalira mu bulijjo. Kubanga bw'abiyingiramu aleeta ekipya. Bw'abiyingiramu mukama aleeta ekipya. Yaniriza obulamu obw'enjawulo okw'obwo bw'obadde owangaalira mu bulijjo. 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 Mugambe mukama akuwa obulamu obujjudde testimony. Mugambe mukama akuwa obulamu obujjudde testimony.
Mugambe Yahweh akuobula mu bujude testimony. Mugambe mukama akuobula mu bujude testimony. Mugambe njagala ntambule nga ndi bujulizi obutambula. Zikube mugambe mukama njagala ntambule nga ndi bujulizi obutambula. Zikube mugambe mukama njagala ntambule nga ndi bujulizi obutambula. Otyo. Otyo. Mugambe mukama njagala ntambule nga ndi bujulizi obutambula. Otyo. Mugambe Yahweh njagala ntambule nga ndi bujulizi obutambula. Mugambe yingira mukama onkolemu omulimu mbere bujulizi obutambula. Mugambe yingira mukama onkolemu omulimu mbere nga ndi bujulizi obutambula. Mugambe yingira mbulamu bwange onkolemu omulimu mbere bujulizi obutambula. Erinnya lyo sirikwatibwenga nsonyi. Najuliranga erinnya lyo mawanga gonna. Weyame mukama okumwera obujulizi wonna olirinnya n'ebigere byo. Obujulizi ye mukama abukola. Weyame omuwera obujulizi wonna wona olirinnya n'ebigere byo. Obujulizi ye mukama abukola. Weyame omuwera obujulizi wonna olirinnya n'ebigere byo. Obujulizi ye mukama abukola. Weyame okumuwera obujulizi wonna olirinnya n'ebigere byo. Obujulizi ye mukama abukola. Weyame okumuwera obujulizi wonna olirinnya n'ebigere byo. Mugambe obugagga bwonna bwonompa mukama nakujulira. Obulamu n'obugagga bwonompa bwonna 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 mukama nakujulira. Obulamu n'obugagga bwonompa mukama bwonna nakujulira. Kyusa obulamu bwange mukama nange neyama okujulira erinnya lyo. Kyusa obulamu bwange mukama nange neyama okujulira erinnya lyo. Kyusa obulamu bwange mukama nange neyama okujulira erinnya lyo. Kyusa obulamu bwange mukama nange neyama okujulira erinnya lyo. Nyambaza amaanyi agasinga ag'abalabe bange bonna. Nyambaza amaanyi agasinga ag'abalabe bange bonna. Koola Katonda musaba okwambaza amaanyi agasinga ag'abalabe bo bonna. Koola Mukama musaba okwambaza amaanyi agasinga ag'abalabe bo bonna. Koola Mukama musaba okwambaza amaanyi agasinga ag'abalabe bo bonna. Akwambaza ekisa. Akwambaza amafuta. Yaniriza amafuta agagenda maaso. Yaniriza amafuta ag'okugenda mu maaso. Yaniriza amafuta ag'okugenda mu maaso. Yaniriza amafuta ag'okugenda mu maaso. Zikubengo yaniriza amagezi agaleeta ideas buli kaseera. Zikube engoyaniriza amagezi agaleeta ideas buli kaseera. Zikube engoyaniriza amagezi agaleeta ideas buli kaseera. Otyo. Zikube engoyaniriza amagezi agaleeta ideas buli kaseera. Zikube engoyaniriza amagezi agaleeta ideas buli kaseera. Buli kaseera mukama akuwe idea. Ate idea yagizaaza amagoba.
Brikasera mukama kuweye chipia. Necho chipia mukama chizazenga magoba. Nawe woto wona webwa ngo mukisa. Mugamba kugure wenzigizama wanga nobutale. Mugame mukama kugure wenzigizama wanga nobutale. Mugame mukama kugure wenzigizama wanga nobutale. Mugame mukama kugure wenzigizama wanga nobutale. Abantu abalunji babere bantu bojibere mikwano jo. Akugateko ba supplier ne ba customer. Akugateka abantu abalunji. Akugateka abamanyi byotamanyi. Akugateka abakola byotamanyi bwa babikona. Kakati ito mukisa gwa sente. Ito mukisa gwa sente, ito mukisa gwa sente. Sente ozetaga okwekulakulanya. Sente ozetaga okola emirimu gya Katonda. Sente ozetaga mu ngeri zonna. Yita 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 omukisa gwa sente. Yita omukisa gwa sente, yita omukisa gwa sente. Yita omukisa gwa sente, yita omukisa gwa sente. Yita omukisa gw'ebyenfuna. Yita omukisa gw'ebyenfuna. Yita omukisa gw'ebyenfuna. Yita omukisa gw'ebyenfuna. Dola zijye gy'oli, pawundi zijye gy'oli, euros zijye gy'oli, ensimbi z'amawanga zijye gy'oli. Dola zijye gy'oli, euros zijye gy'oli, pawundi zijye gy'oli. Yita omukisa gwa sente mu linnya lya Yesu. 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 Omukisa gwa Mukama gwe gugagawaza. Sotagatako obuyinike wamu nagwo. Omukisa gwa Mukama gwe gugagawaza. Sotagata buyinike wamu nagwo. Omukisa gwa Mukama gwe gugagawaza. Sotagata buyinike wamu nagwo. Omukisa gwa Katonda gwe gugagawaza. Yita omukisa gwa Mukama ogutalina buyinike. Yita omukisa gwa Mukama ogugagawaza ogutalina buyinike. Yita omukisa gwa Mukama ogugagawaza ogutalina buyinike. Onooyambanga abali mu mbeera enzibu. Onooyambanga abali mu bwetaavu. Mugambe Mukama mpa omukisa gwonna ayimiriranga n'abantu bo. Mugambe Mukama mpa omukisa gwonna ayimiriranga n'abantu bo. Sabira ddala omukisa gwa Mukama nga kuliko n'obweyamo. Sabira ddala omukisa gwa Mukama nga kuliko n'obweyamo. Sabira ddala omukisa gwa Mukama nga kuliko n'obweyamo. Saba omukisa gwa Mukama guteekeko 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 n'obweyamo. Mugambe Mukama neesigisa obugagga bwo n'akolanga kino na kino. Mugambe Mukama neesigisa obugagga bwo n'akolanga bwenti ne bwenti. Mugambe Mukama neesigisa obugagga bwo n'akolanga kino na kino. Weeyame teekawo ensonga ezikwesa obugagga bwa Mukama.
Weya meteka wensonge zikwesobu gagabwa mukama. Weya meteka wensonge zikwesobu gagabwa mukama. Weya meteka wensonge zikwesobu gagabwa mukama yona joli. Abali kusolo TFM kubugazibwazo. Abali kusolo TFM kubugazibwazo. Abali kusolo TTV kubugazibwazo. Abali kusolo TTV kubugazibwazo. Abali kusolo media app emitala wa mayanja. Abali kusolo media app emitala wa mayanja. Byonna byoyagaza mukama biteke kobweyamo. Byonna byoyagaza Katonda okuwa biteke kobweyamo. Byonna byoyagaza mukama okuwa biteke kobweyamo. Akuwa musono okulaakulana ne nawo n'ozimbanga ennyumba ye. Akuwa musono okulaakulana ne nawo n'ozimbanga ennyumba ye. Akuwa musono okulaakulana ne nawo n'oyambanga abeetaaga. Akuwa musono okulaakulana ne nawo n'owolanga abanaku. Akuwa musono okulaakulana ne nawo n'oyagalanga bamulekwa. Akuwa musono okulaakulana ne nawo n'oyambanga bannamwandu. Akuwa musono okulaakulana ne nawo n'owereranga abatalina fiizi. Sabira ddala paawundi ziyite. Sabira ddala dolaazi ziyite. Sabira ddala euros ziyite. Sabira ddala dollars ziyite. Sabira ddala euros ziyite. Sabira ddala dollars ne pound ne euros ziyite. Yite nsimbi zegwanga zona zoyagala. Yite nsimbi zegwanga zona zoyagala. Yite nsimbi zegwanga zona zoyagala. Yite nsimbi zegwanga lyonna lyoyagala okufuna mu ssente. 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 Yite nsimbi zegwanga lyonna lyoyagala okuzifunamu. Katonda akuviireyo mu linnya lya Yesu. Katonda akuviireyo n'abalabe bo boogere nti Mukama yakuviirayo. Zikubire ddala mugambe nviirayo, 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 nviirayo. Nviirayo Mukama atompanga zonyongera obulamu. Nviirayo Mukama atompanga zonyongera obulamu. Nviirayo Mukama atompanga zonyongera obulamu. Nviirayo Mukama erompanga zonyongera obulamu. Emyaka gyange egyayononeka Mukama oginzirize. Nviirayo Mukama ompanga zonyongera obulamu. Emyaka gyange egyayononeka Mukama oginzirize. Nviirayo Mukama ompanga zonyongera obulamu. Emyaka gyange egyayononeka Mukama oginzirize. Nviirayo Taata ompanga zonyongera obulamu. Emyaka gyange egyafa Mukama oginzirize. Nviirayo Mukama ompanga zonyongera obulamu. Emyaka gyange egyafa Mukama oginzirize. Nviirayo ompangaze Mukama onyongera obulamu. Emyaka gyange egyafa egyali bwenzige oginzirize. Kubanga wasuubiza Taata nti olituddiza emyaka egyali bwenzige kalusejjera n'akaacaaka. Kubanga wasuubiza Mukama nti olituddiza emyaka egyali bwenzige kalusejjera n'akaacaaka. Kubanga wasuubiza Mukama
Ntuli tudizemi ya kejari wenzige karusejira na kachaka. Kubanga wa subiza mukama. Ntuli tudizemi ya kejari wenzige karusejira na kachaka. Kubanga wa tusubiza tata. Ntuli tudizemi ya kejari wenzige karusejira na kachaka. Kubanga wa tusubiza mukama. Tori tudizemi ya kejari wenzige karusejera na kachaka. Vira yotato nyongero obuwangazi. Vira yotato nyongero obulamu na amagezi n'omukisa. Vira yokatonda omulamu nyongero obulamu na amagezi n'omukisa. Vira yokatonda omulamu nyongero obulamu na amagezi n'omukisa. Vira yokatonda omulamu nyongero obulamu na amagezi n'omukisa. Vira yo katonda omulamu nzigulire wenzigi ze singiranga. Vira yo katonda omulamu nzigulire wenzigi ze singiranga. Vira yo katonda omulamu nzigulire wenzigi ze singiranga. Vira yo mukama nyingi ze mbugago bwakwekebwa. Vira yo mukama nyingi ze mbugago bwakwekebwa. Wasubiza mu Isaya na mutano nyiri olwokusatu. Tori tuingiza mu kifo ekirimu obugago obwakwekebwa. Virayo mukama onyingize mu bugago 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 obwakwekebwa. Vira yo mukama nyingize mu bugago bwakwekebwa. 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 Akuyingize mu bugago bwakwekebwa. Akuyingize mu bugago obukusike. Yasubiza mu Isaya na mutano nyiriri lwa kusatu nti alituyingiza mu bifo ebirimu obugago obadde buliko enzikiza. Kubanga yanaabanga musana gye tuli. Akuyingize mu bugago obadde buliko ekizikiza. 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 Akuvireyo Katonda omulamu. Akuvireyo Katonda w'ekisa. Mukubire engalo ez'amaanyi mugambe webala akaseera akalungi kano. Mukubire engalo ez'amaanyi mukama mugambe webala akaseera akalungi kano. Mukubire engalo ez'amaanyi mugambe mukama webala akaseera akalungi kano. Mukubire engalo ez'amaanyi mugambe mukama webala akaseera akalungi kano. Yebale mukama alwane entalo zaffe n'aziwangula. Yebale atusonyiwe ebibi byaffe byonna. N'awonya n'endwadde zaffe zonna mwebaze. Mugambe webale atusonyiwe ebibi byaffe byonna. N'awonya n'endwadde zaffe zonna webale. Webale atunaaza Yesu. Oh, haleluya. I say it, hallelujah. Hallelujah. Yimira kubigere byo yimuse mikono jo. Tusabe sala ya mukama fe. What a wonderful day. Chitafe ali muguru. Erinnya lyo litukuzibwe. Obwakabaka bw'obuje. Byoyagala bikolebwe mu nsinga babikolebwa muguru. Otuwe lero, emmere ya fe ya lero. Otusonywe bibi ya fe.
ngana febe tusonyiwa abatukola obubi totutwala mu kukemebwa naye otulokole mu bubi kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe amiina mukubira engalo ez'amaanyi mugambe twala obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa mugambe twala obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa mugambe twala obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa mugambe taata twala obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa mugambe taata twala obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa Father, receive all the kingdom, the power, and the glory. Father, receive all the kingdom, the power, and the glory. Father, receive all the kingdom, the power, and the glory. Yaniriza amagezi n'obugagga bwe n'ekitiibwa Mukama akikuwe. Yaniriza amagezi n'obugagga bwe n'ekitiibwa Mukama abikuwe. Yaniriza amagezi n'obuyinza n'ekitiibwa n'obugagga bwe Mukama abikuwe. Yaniriza amagezi n'obuyinza n'ekitiibwa n'obugagga bwe Katonda omulamu abikuwe mu linnya lya Yesu. Zikubira ddala mugambe webale mukwano gwange, webala afuga mu musaayi gwange, webala afuga mu nyumba yange. Mugambe Mukama nze n'ennyumba yange tunaweerezanga gwe Mukama. Zikubire waggulu gwe yeeyama okuweereza Katonda ataliweereza balubaale newankubadde ba Katonda abalala bonna. Zikube mugambe neeyama okuweereza siriweereza balubaale newankubadde ba Katonda abalala bonna. Zikubire ddala mu linnya lya Yesu. Oh, haleluya. Yimuse emikono gy'olangirireyo ebintu nga 20 byoga nti eno service manyinga Mukama tugenda kukola naawe ebintu bino wammanga. Bibeere bibala bya service eno, bibeere bibala bya service eno. Mention 5, 10, 15, 20 achievements. Menya ebintu bitano, 10, 15 oba 2 byokakasanga bigenda kubeera bibalanga biva mu service eno. Menya ebintu bitano, 10, 15 oba 2 ali ku Solo FM, ali ku Solo TV, ali ku Solo Media app, ali ku YouTube ya Solt. Menya ebintu ebiwerako byogamba nti Mukama nga ndi naawe, nga ndi naawe Mukama, nga ndi naawe bino bisoboka, nga ndi naawe Mukama bino biyinzika, nga ndi naawe Mukama bino ngenda bikola. Bayibuli yayogera mu Yobu esula 22 olunyiriri olw'abirimu omusanvu n'olw'abirimu omunaana. Olw'abirimu omusanvu lugamba nti era n'osaba ng'okusaba kweriye naye anaakuwuliranga. Olw'abirimu omunaana lugamba nti era n'olagiranga ekigambo nakyo kinanywezebwanga gy'oli n'omusana gunayakiranga amakubo go. N'ekyobadde wabuluwa ogenda kukifuna, n'ekyobadde wavaako kigenda kujja, n'ekyobadde olowooza nti kirabika kikyali wala nnyo Mukama akisembeze gy'oli. Langirira mu linnya lya Yesu lyokka lye tulina, tetwagala na linnya ddala. Langirira mu linnya lya Yesu, langirira mu linnya lya Yesu. Katonda akumpeera okumanejinga ebintu ebinene ddala, Katonda akumpeera okumanejinga ebintu ebinene ddala, Katonda akumpeera okumanejinga ebintu ebinene ddala, Katonda akumpeera okumanejinga ebintu ebinene ddala. Obeere successful mu bye batakufaananya, obeere successful mu bye batakusuubiriza, obeere successful mu linnya lya Mukama ffe Yesu. Katonda akumpeera obuwanguzi,
obere successful mu linnya lya Yesu. Zikubira ddala ez'obuwanguzi obwo, zikubira ddala ez'obuwanguzi obwo, zikubira ddala ez'obuwanguzi obwo. Mukama bwawe abamwagala, ayagala abamwagala n'abanyiikira okumunoonya bamulaba. Weebale Yesu, weebale Taata, weebale Mukama waffe, weebale Omwana wa Katonda omulamu, weebale yawangula okufa n'amagombe, weebale atudde ku mukono ogwa ddyo ogwa Katonda Kitaffe, weebale twegayirira naye gw'ate otwegayirira n'okusinda okutayogerekeka, weebale ategulula ekisa ku bulamu bwaffe, weebale ategula okusaasira ku bulamu bwaffe. Mukubire engalo ez'amaanyi omwebaze Mukama, mukubire engalo ez'amaanyi omwebaze Mukama. Yeebazibwe atuwa emirembe, yeebazibwe atatulekerera. Tuulako nga boogera otuula mu kyamagero. Nnina amawulire amalungi nti Katonda azimba abantu abagenda okubeera mu nnyumba ye nga tebeemulugunya. God is building a team of people that are going to dwell in his house without complaining. Nakyogerako nga wiiki etandika, nembagamba nti abantu balogera mu church ng'essaala ezandibadde ez'okuyamba ku balala bazikozesanga bulogo. Alaba waakajja, alaba oliko by'ogenda otuukako, alaba obuwanguzi bwo, n'asalawo okukwogereranga ebigambo ebibi mu bantu ne mu maaso ga Katonda. Era bw'oba ogenderedde abawalana mu church nambe nnene bantu bakulu, abawalana nga baweereza, kizibu okusanga abasumba abato nga bawalana abakadde abaasooka. Abakadde be bawalana, si bonna, naye waliwo ddala abalemereddwa oba ababadde balowooza nti bali successful, gwe n'olyoka oyingirawo nga Katonda omutegedde, Katonda n'akukozesa kubanga omuwadde ebyokkola. Bwe kityo ne mu kyaki, emitima emibi giva ku butamanya Katonda by'asobola kukola ne paati yo. Twagaba n'ennyiriri nga tugamba nti ekisibo kyaffe kya Mukama kubiyingiramu. Engero esula ya 16 olunyiriri olw'omwenda lugamba bwe luti, omutima gw'omuntu guteesa ekkubo lye naye Mukama yalungamya ebigere bye. Omutima gw'omuntu guteesa ekkubo lye naye Mukama yalungamya ebigere bye. Ey'oluzungu yeegamba nti a man's heart plans his way. Proverbs chapter 16 verse 9. A man's heart plans his way, but the Lord directs his steps. Omuntu yateesa bye yeetaaga, Katonda n'alyoka abiyingiramu. Omuntu yateesa bye yeetaaga, Katonda n'abiyingiramu.
bwomugamba nti gaziya ensalo zange, for example, oteekwa omulaga byogenda okukola bwakwongera ekifo ekirala ekyereere. Singa obadde olina ennyumba gy'okoleramu mu kibuga ekimu, ogenda omugamba nti gaziya ensalo zange nekiri kye baayisa ekibuga, naye ombeereyo n'omulimu, kitegeeza wategedde dda by'okolerayo. Katonda mukozi naye takola nga tomuwadde byakkola. God works, but he cannot work with somebody that doesn't have a plan. So enyiriri nyingi ezoogera ku kigambo bwe kityo. Engero 16 olw'omwenda, a man's heart plans his way, but the Lord directs his steps. Katonda agenda kuwa omukisa ensi egenda kwewuunya. Katonda agenda kuwa omukisa ensi egenda kuwuniikirira. Era weetegeke okufuna abalabe n'abakukwatirwa obujja. Waliwo ewalala wali 16 ng'olunyi lwa 9 nga woogera nti olujja olunene lukuguliddwawo n'abalabe bangi. Kati eno Proverbs 16 engero 16 olunyi olw'omwenda lugambye bwe luti, lugambye nti a man's heart plans his way, but the Lord directs his steps. Ate ye 1 Corinthians chapter 19 Abakorinso ekisooka olunyiri olw'omwenda, Abakorinso ekisooka olunyiri lwa 9, Abakorinso ekisooka esula ya 16 ngana eri bwabadde 16 wali tuvudde mu ngero 16 olunyiri lwa 9. Tugenze mba Korinso ekisooka esula ya 16 olunyiri lwa 9, ndowooza ebyo si byangu byakwerabira. 1 Corinthians 16:9 egamba bweti, for a great and effective door has opened to me, and there are many adversaries. For a great and effective door has opened to me, and there are many adversaries. Owulidde ebigambo ebyo ebibiri, engero 16 olunyiriri olw'omwenda. Bayibuli egambye nti omutima gw'omuntu guteesa ekkubo lye, naye Mukama yalungamya ebigere bye. Abakorinso ekisooka 16 olunyiriri olw'omwenda wagamba nti kubanga olujjo olw'emirimu emingi era eminene lunziguliddwawo n'abalabe bange bangi. Kyeŋŋambye nti singa tugenda n'enjigiriza eno n'ensaba bweti, Katonda nga tumuyita okubiyingiramu naye nga ne byayingiramu tubitaddewo, kanisa egenda kuvaamu abettima, egenda kuvaamu abalogo abalogera mu ssaala, egenda kuvaamu abalogo abalogesa ebigambo, abakwogerako n'owulira nga ne woosabira bakutamye, abakwogerako n'owulira nga n'obuweereza bukutamye, ng'olinga Katonda gw'ataayita, ng'omubuuza ebibuuzo ne Mukama gwe wampita, abantu bano nga bannemeddeko, si gwe osoose. Katonda bw'omulaga by'oyagala okukola yagaziya bugaziya. Kyavudde ayogera Pawulo omutume Abakorinso ekisooka 16 olunyiri lwa 9,
Ntoru jorunene erorwe mirime miji Lunzi guri duwa Katono mulaga plani no mugama nzigurirawo Na kugurira wa mawanga mazima genyini Taina bwa kugurira nga twena chogenda kukola mawanga Nga twena passporti Tulina nteka teka yona Erango ali mucharo ataina nteka teka za chibuga Mukama taina songa lwacha muleta mu chibuga Erana ali mu chibuga Nayenga yakalogena mawanga Nayenga si yakoze plani Mukama taina songa lwacha mutwala mawanga Yensonga lwachi nze mbasomesa Okuba ne vision You need to have your vision To carry on your vision To pray for your vision To make relationships relating to your vision In everything that you do It has to be in line with your vision Bulichoko la chite kwa kubanga chiri mlaini ya kore sebu hako Abantu abamu mwine mikwane jitabaga sa Kubanga na mwete mwina wo plani za mugaso Buluoge na kudare ridako Waba waba wanduka Waba waba igatako Bubango inobu sobo zobu kola notu sezo zikone Buluoge na kudare ridako Waba waba wanduka Automatically nga naba musiba mutima mubi Abaraba wanduka nga ba mutima mubi Nga chofu nyete chimusanyu siza Ate bobera wakula gachimusanyu siza Bobera wakusekera kusanyu kirako Akuyoza yoza Akugwako ne mukafuba na akusitula Na yenge chitufu chiri ntie chochotu useko Chigenda kuba ukanya Kubanga ye Tachisanyu kidemu mutima Ugendo ukulaba nge mpulisi ganya Nensi sinkana Ekende de Paka angabuli dedara Ya Ne waba awo Gwema ukana na ye ngataku nyigi de Ngataku linako mutima mubi Na ye nga edala liogenzeko Talirinako idea Katonaga inakuletera balala abalina idea Sobetumu gama nti mukama biyingiremu Biobiriwa biteko kubanga webiri Erabu wamalo biteka wana biyingiremu Okusaba chilala nokola chilala Botani kukola buli muntu ababi daba Bwobo bisaba sibuli omuti ya babi daba Noti ngebiga mbobi enjo gira Bwotani kukona Buli muntu wa babi daba biyokona Bwobo sababu sabite babi daba Kato inzo kubango uchari kudalari ya kusaba Mukama biyingiremu Ngodabange mikwano jocha inejichari wo Kubanga nebiyo sabate babiraba Bwebina jabage na kutabuka Paulo agambye Ntikubanga urujoru nene Erolu emirime minji Lunzi guridwa Era nabana bibange banji For an effective door Has opened to me And there are many adversaries Uruwale nongo sabo zimbe apartment Nguwa ya gala mukama abiingire munga Tuna sima musingi Tewali agenda kuroga Na yebo ono sima musingi Abarogo bagenda kuja Binobyo namu sumbo tugamba biyachi Mbikugamba kubanga urunyiri wetu sose rugambye Ntifebe tukwala plani Katonda ya runga miyebigere biyafe Abobo naba na jia Ngabita niso kulabi kako no kwa atikako Tebagenda kusobola kubanga tuliweka Nshidamu Abobo naba na jia Nebakulemerako Tebagenda kusobola Kubanga tuliweka
katonda ali naffe w'amaanyi okusinga omulaba atulumba ng'emirimu gize. Katonda ali naffe w'amaanyi okusinga omulaba atulumba nga Mukama ayingidde mu pulaani zaffe. Katonda ali naffe w'amaanyi okusinga omulaba atulumba ng'emirimu mingi gize mu bulamu bwaffe. Teweraliikiriranga, nkwegayiridde nnyo tobuuzanga Katonda bibuuzo. Emikwano emirungi tegibuuza bibuuzo bya kisiru. Tobuuzanga Mukama bibuuzo. Naye Mukama, omulimu guno guba gumpa, si guba gumpa. Konteyina yange bagikutte. Wabeera wasigala emabeganga yali mu kukamandinga, oyo aleese ebintu, aleese bingi okusinga bye yagambye ab'omusolo, naye nga ebigambo by'abagamba byakulimba. Ogenda okulaba nga kyewabala kikyankalanyeemu. Konteyina weyagala etuukire si weetuukidde. Bagambye bagenda kuddamu babibale ng'olwo abalabe bagolokose. Njagala obeera aweya nti emirimu bwe gitandika ng'abalabe bagolokoka. Proverbs 16:9, a man's heart plans his way, but the Lord guides the steps. But the Lord directs his steps. But then, that is Proverbs 16:9. A man's heart plans his way, but the Lord directs his steps. Again, you read 16:9, 1 Corinthians chapter 16, verse 9. And Apostle Paul says, for an effective door has opened to me. For a great and effective door has opened to me, and there are many adversaries. Yeah. Proverbs 16:9. When you plan and pray to God and invite him in your business, God will come to direct your steps. 1 Corinthians chapter 16 verse 9. When God gives you greater assignments, the adversaries will show up. Do not fear them. Remember who directs your steps. In everything that you do, never be busy for prayers. In everything that you do, never be busy for prayers. When you see things going wrong and consistently, take note that your prayer life has declined. When you see things going wrong consistently, take note that your prayer life has declined. Go back to where you started from. Remember when you were praying and fasting, asking God to intervene, praying to God to intervene, and when he intervened, things changed. When things change, don't change. Let your situation change, but don't change your character with God. Don't change your appearances before God. Don't be overtaken by the blessings. Stick to the blesser. Stay strong in Christ. Stay strong in God. Know who to tell your problems. Tell God your problems. When adversaries come, don't just run to your connections. Run to God. He will connect you to those who will help you. Run to God. Sometimes we fall in troubles and we want to use our influence, our connections for the rescue. It doesn't work like that.
unless if you think you are who you are because of the connections. But if you become who you become because of God, please always get on your knees and ask God to rescue you. Kasitoka kasandi chori ochirirwa mukama. Evivire eri wangura. Bolabanga byokola tebiri abalabe bebireta. Kino kyobosoka ng'okutegeera nti tebigasa. Kiwandiike. Bolabanga byokola tebiri abalabe bebireta. Tewerimanga nti mukama yazeemu esaalayo. Oba nyina gwe njogera naye ne bw'anaabeera omu. Era nze byenkola tebirina balabe. Abantu bonna baninaana babisanyukira. Kati emyezi mukaaga nseeyeya buseeyeeya. Kitegeeza tebirina mugaso. Tewali muntu n'omu ayina budde obuwala n'omulalu ng'azimba ekiyumba kye. Nkiddamu, abalalu fenna tubamanyi. Agira n'akuŋŋaanya ebiveeraveera awo n'asimbawo obutiititi n'atandika okubisibirira n'agalamiramu neyegezaamu ng'akyali mweru n'addamu n'agaziya ekiveera n'abeera awo. Neste kansi emutunuulira neka nti awasulawo omulalu ah. So what? Waliwo omulalu ah. Ebyabalalu teryabiyingiramu naye ebyabalamu biyingirwamu. Ababiyingiramu baba tebazze kukulemesa. Weewaawo bo baba bazze kukulemesa naye baba bazze ng'akabonero akalaga nti Katonda yayingira mu nsonga zo. Katonda bw'ayingira mu nsonga zo, Setaani takwesonyiwa. Asigala agezaako. Kiwandiike ekyo. Katonda bw'ayingira mu nsonga zo, Setaani takwesonyiwa. Asigala agezaako. Kyenva ŋŋamba nti ojjukiranga Mukama Katonda wo. Tokiriza mukisa kukuyoolawo. Tokiriza kubeerayo n'obulira mu mbaga, n'obulira mu pate, n'obulira mu kwanjula, ate esaawa ze walinga osabiramu, ate waliwo akawuntanti aba odita bagenda kujja, ate olw'essande ojja kuba ojjayo konteyina, ate wandibadde ogenda mulancawa naye otwala matiriyo ku sayiti, ate okukakananga amaanyi gakubuze gakuweddemu. Basebo ne banyabo mukatonda tuse n'amaanyi. Mukatonda tuse n'amaanyi. Abalabe bo bubonero bwa success. Kiwandiike. Your adversaries are a sign of success. Abalabe bo bubonero bwa success. Yeah. Bw'olaba nga twali alwanyisa mwami gw'ofunye, nga twali alwanyisa mbaga, oyo gw'ofunye bonna baamusuulawo, naawe tagenda kukuyamba. Bw'olaba nga omuwala gw'otwala tewali bigambo bijja biremesa, manya nti ky'otwala temubeemu mugaso. Bw'olaba nga promotion gy'ofunye teyina gwekosa, naawe oba tolina ky'ogenda kukolayo. Njogera bino nga njogera n'ab'omu butale, njogera n'ab'omu kikuubo, njogera n'ab'emidaala n'ab'amaduuka, njogera n'abali mu akeedi, njogera n'abali mu security organizi, njogera n'abali mu administrative offices, njogera na buli omu. Don't give up. The adversaries that you see are a sign of success. Some people cannot settle when others are succeeding. Oruzungu, kyenva nebulira mu Luganda. Some people can't settle
when others are succeeding. Muchifo chokola nabo ba succeeding. Ateka ti success yo yabafukire emirimo ngabagala bajijewo bajisimulewo bagala bajikube taka bajono ne yonone. Never mind. Never mind. Nina mukwano gwange gwemba denjogera kona ye azemu office nga akaba waliwo omuntu omwe yamulyanga mu kibatu naye bwe njogera okulya mu kibatu mu mukitegeera waliwo omuntu omu eyali abeera nga dipendinga ku ye kubanga njagala okukola communication eri kiriya bwe ŋŋamba nti waliwo yamulyanga mu kibatu ab'emyaka gyange n'okudda waggulu babitegeera bamillennials abasinga obungi tebabitegeera. There is somebody who was depending on him, but now is moving everywhere, backbiting him. So he came to my office when he was crying. Yazze mu ofiisi yange ng'akaaba, n'abuuza nkole ki? Naye ng'olaba ali ku kisenge, emisuwa nga gyereeze ku mutwe, ng'asobola mukola ekintu kyonna. Nanyonyola engeri gye yamubbangamu yamukoshoninga lwakumubba ne baawukana kakati nga munnange bwomanyi nti abantu abamu baabulwa ebyokukola n'ekirala abantu tebagoberera mpisa ez'omu civilization. Civility is not followed. Omuntu awulira ludda lumu n'abuukana olwo era n'alupaaluusa nnyo kati babloga n'abalina radios ezimu ne TV oli bamuwa airtime amwogereko ayogerere kampuni ye akati oluusi mukama bwakuyisa mu bintu ebingi ate aba alina ekigendererwa nti ojja kubeera successful ekyokubiri ojja kwebuuzibwako kati Katonda alina byampisizaamu and I have a story to tell. Era waliwo bangi abalokole n'abatali balokole abaddukira gyendi nange ne neewuunya nti ono yenna n'atuula nga simanyi na kyakumugamba n'ayogera ebintu bye ne bigwayo mukama n'ampa ansa. So noono naye sinze mwanukudde naye mukama yamwanukudde ne mulaga ni kampuni ye emanyiddwa era alabika y'omu ku balina kampuni eziyina amannya ene mugamba waliwo ababadde batanna bagitegeera ng'abalabe bo be bagenda okubategeeza. If somebody talks about you, okay, not all talking is backbiting. Let me put it right. If somebody backbites you, he draws some people's attention to you. Most of the people who didn't mind about you, people who couldn't have paid attention to you, even if it was 20 years to come. So backbiters are advertisers. Write those statements, my sister, my brother. Backbiters are advertisers. So this word that we've read in the Bible, when Apostle Paul is saying that for a great and effective door has opened to me, and my adversaries are many, and many are the adversaries. It is serious. The Bible cannot say that you have adversaries when they are not there. Whatever I read in the Bible, it is true. No questions. So your adversaries are your advertisers. The people who didn't know about you will mind to pay a little time to see and observe who you are. So you don't have to fight your battles. Tolwana ntalozo gwe batanda bakwogerako gwe gwensaasidde byokola temuli
Nebe nabanga njogera no mutum. Gwebata naba kuogera kwa gwegwe nsasi de kubanga. Biokora. Temuri. Buli akora ebiri yo. Erebiri mu. Alina abalabe. Obali mu njiri. Obali mu busubuzi. Obali mu security. Obali ruddawa. Abalabe bakula angeri tebatia. Gwechoba okora obulambu obuteke mu Katonda. Ngambye echi abalabe bakulangeri tebatya ne mwaba amanyi nti olina sitowa ye mundu gwogifuga era akulumba ate abalumba bajenero bo beesiimye nnyo kubanga bajenero bamanyi amateeka g'emmundu ffe basiviriani ffe tunyiiga n'owulira nga singa obadde n'emmundu wandimukubye essasi omuntu alumba jenero nga tatidde n'akamu alumba aline mundu n'obuyinza nga tatidde n'oli aline mundu n'obuyinza ne yeefuga buli muntu ali mu kifo ng'akirimu mu kiseera ekituufu tasobola kuvaako waya aba n'okwefuga ŋambye eki bw'oba mu kintu mu kiseera kyo kyennyini ekituufu tosobola kuvaako waya oba n'okwefuga ekyo njagala okiyige Katonda bw'ali kuteeka mu kintu mu kiseera kyakyo abalabe bo ne bagolokoka ofuganga wayazo ekibatawaanya ekisinga obunene lwakuba nti gwakirimu singa babadde be bakirimu kyandibadde oke nabasomeseza jona kati mbaddamu abalabe bo abasinga obungi ekibasumbuwa they want to become you and they will never become you chovala batomalanga bisera kwegula kubanga gwe wegulako taina chayagala okujjako okufuuka gwe ate Katonda yamutonda nawe nakutonda yandi badde amala obudde bwe ng'afuuka kye yaba amutondera okufuuka abeera ekikyo kye bamuwa okubeera buli ayagala okufuuka gwe talifuuka gwe naye nga kati oli gwe nyweza kyolina mwannyinaze nyweza kyolina muganda wange ewaffe Masaka omanyize simala njiri nga soogedde ku Masaka ewaffe Masaka bagamba nti omweyogereze takusuuza nga kayanziko boogera kasababa nga sibe balina ekintu mu ngalo balwana kasababa nga sibe balina ekintu mu ngalo enjiri bagirwanyisa Pawulo yali tagamba nti agenda kusuubula yali mu njiri Bakolinso ekisooka essuula ya 16:9 n'agandi kubanga olujo nenera olw'emirimu emingi lunziguliddwawo era abalabe bange bangi agenda mu njiri naye abalabe bavuddeyo kyova olina okwegendereza gwawuliriza si buli gwe bagamba nti nabbi wa bulimba nti abeera nabbi wa bulimba omulaba aba mulabe si gw'omuwa selekishoni y'ebigambo omuntu ng'anaakulemesa okuwasa asobola okugamba nti oliko ekitambo si gw'omuwa ebigambo byayogera ebinaalemesa naye bwe weefuga n'omanya nti bino biroo byange buli ayogera agweri n'ebigambo bye ŋambye bwe weefuga n'omanya nti bino biroo byange buli ayogera agweri n'ebigambo bye kyenva nsaba bonna abakulwanyisa bonna abakwogerako Katonda abiyingiremu bagweri n'ebigambo byabwe okitegere kyeŋŋamba baleeta ogugambo nga si gwe ogubalagiridde osobola ofuna promotion nebaga nti waayo yabadde genuine promotion yamaze kwebakana boosi nga kyeboogera tekiriko mutwe na magulu n'owulira ng'oyagala kulizayininga oyagala kusuulawo mirimu ogende kye bakutaddeko kinene omwami waanaawulira atya balamu bo baganda bo bazadde bo banaawulira batya kubanga balina okunoonyayo ekintu nga kiina okusuula naye Mukama bw'abanga yakuleese buli aleeta kyaleeta kinaabuutikiranga ye ŋambye buli aleeta kyaleeta kinaabuutikiranga ye
ngambia buli aleta chaleta chinabuti kiranga ye gamba chibabuti kire kubira mukama engaleza waguru muninya lya mukama fesu olimba tozikubye nawe zikubira waguru zinoge nebi gamba ebyo sagala kuongera binji naye notinga ntiengero 16 mwenda Bible ya gamba nti buvunanyizibwa abo okuba pulani oyite mukama ziyingiremu era bwalaba wali pulani naye wajja n'alungamya buli kigere ate netugenda mbakwanisa esooka 16:9 Paulo ng'agamba nti bannange olujjo olw'emirimu eminene ate nga mingi lunziguliddwawo era abalabe bange bangi bw'obanga twalaba balabe gwe weggulidde Katonda bw'aggulawo setaani ayagala aggalewo naye mukama bw'aggulawo tuwaba awaggalawo ngambye mukama bw'aggulawo tuwaba awaggalawo bassebo ne bannyabo we are a living testimony singa mukama si eyaggulawo Canaan land singa yaggalwawo singa mukama si eyaggulawo Soroti Media singa yaggalwawo naye akatwegattako balina bye baamugambye naye tweyongera kuwera naye akatwegattako alina bye yawulidde naye tweyongera genda maaso kubanga bwaggulawo tewaba awaggalawo bwaggulawo teeka ng'okutu ku ground owulire bw'owulira nga teri kanyego kitegeeza si yagguddewo topaaluuka bw'aba yagguddewo wateekwa okubawo giggling mammaling and shouting wateekwa okubawo baruma mongers kubira mukama engalo ez'amaanyi oba okiwulidde zerafo todduka tolizayininga togwamu maanyi Your adversaries are a sign of success. Yeah. Abalabe baagala nnyo okweteekawo to validate. Validate kye ki mu Luganda. Baagala be baba bakakasa. Nga n'abasinga obungi baagala basinzibwe. Bw'obavunnamira kati oli mutuufu kati genda mu maaso. Bobo bavunnamira kati oli mutuufu kati genda mu maaso ye Daniel ge twali tusoma baayagala bavunnamire nga ayine walala gyavunnama tosobola kuvunnama wa Katonda wa Isirayiri ate n'ovunnama n'eri abantu alina ewalala ne bagenda ne bakola enkwe ne bagamba kabaka Daliyo nti Daniel oyo takuwulidde etteeka lye wayise aganye odigondera aina Katonda gw'asinze emirundi esatu olunaku tumuwulira ku makya mu nju ye bw'aba agenda kwebaka era kyekimu lunch time eyo yo fe tugenda okulya ye n'agenda okusaba asaba ki anti yagana okusaba gwe eggwanga lyonna lisaba gwe naye ye ayina Katonda gw'asaba kale mu nju eyo abeere kyakulabirako baagala kulumba nga kyakulabirako naye ogenda basaanyaawo kubira mukama engalo ez'amaanyi oba ng'okiwulidde gwaliyeyo nga bakuwaanira waanira balina ogwo bawaana waanaawo hey, munanga ofudde oyo obugulu weesimbamu abaagenze oyo buli gwakola bwati abaawedde oyo buli gwakola bwati abaawedde tebannabakulabako amalawo kabondo k'abayaaye tebannabakulabako amalawo kabondo k'abalogo tebannabakulabako amalawo kabondo k'ababigambo tebannabakulabako amalawo kabondo k'abalemesa Katonda ayingidde mu bibyo ogenda kumalawo akabondo zikubire waggulu mulinnya lya Yesu Daniyeri yagana okusinza abantu mu Daniyeri esula ey'omukaaga ne bamusula mu bunya bw'empologoma kasita zaamulemwa kubanga asinze yazitonda Katonda talimba bw'agamba nti no Katonda talimba bw'agamba nti no tewabenga kyakulwanyisa kye bali weesa okulwana naawe ne kiraba omukisa olwo olunyiriri ndooza lwe manfundikira nalwo ndubannyonnyole tiyagamba nti tebali weesa yagamba bajja kuweesa bategerera kugwe ntebikola
Kubira mukama engale z'amaanyi obanga okiwulidde. Ngambye eki? Omwoyo omutukuvu yebala atuwadde ekigambo. Tagambangako nti abalabe bo tebaliweesa byakulwanyisa. Babiweese ku balala bonna bikola naye kugwe tebigeza nako. Ku balala bonna bikola naye kugwe ebyokulwanyisa bigenda kubakyukira. Zikubire waggulu mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mwebala okwagala Mukama oba etonnya oba gwaka oba nfunfu oba kasooto. Mwebale! Mwebale okwagala Katonda. Mwebale! Mwebale! Naye tasobola baleka rain or shine. Zikubire waggulu obanga okiwulidde. Ngambye naye Katonda gw'oyagala bw'otyo naye tasobola kuleka rain or shine. Kyogere nnyo. Ngambye Katonda tasobola kuleka rain or kubira Mukama engalo ez'amaanyi zikubira waggulu mu linnya lya Yesu. Bangi abamwagala nga bwe beekozaakoza etonnya esigenda genda ndabanga ekiro ekikutte kinzo tukubirayo weekozaakoza sitaani ajja kukomba. Abaagala Katonda tebeekoza. Katonda tetumuteekako terms and conditions. Ngambira naye but my relationship with God, it doesn't have terms and conditions. Rain or shine, He's my God. He's my Savior. He's my Redeemer. He's my Comforter. He's my Warrior. He's a mighty man of war. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi mu linnya lya Yesu. Munnange bali bonna abaleeta ebiteeso by'empologoma be baweesa ekyokulwanyisa. Be baleeta amagezi empologoma baziteeke mu kinnya enjala ezirume bulungi ezinoge balyoke baleetego bayita omulabe waabwe bamusuuleyo. Bayina enkwe baleeta ekintu nga kibi nga nabo tibakisobola tebayina nago bakyagaliza naye nga bakyagaliza ggwe. Guma, Katonda ali naawe. Ngambye guma, Katonda ali naawe. Abaagala Mukama Bayibuli egamba nti emitima gyabwe giguma ng'egy'empologoma. Ayagala Mukama omutima guguma ng'ogw'empologoma. Yajjo nagezezaako okubuulira enjiri nga mpita mu layini y'abavubuka basobole okitegeera ng'oyagala Mukama akutiisatiisa omuga nti omutima gwakaluba baaba. Toswaba nakunkangakanga. Nze mu mubiri gwange temuli mu bitengo. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Mu buweereza bwange temuli mu bitengo. Byempiseemu bimmala omutima gwakaluba. Kubira Yesu engalo ez'amaanyi. Kabaka Daliyo yakanya kugamba ku Danyeri munnange. Omutima bw'ogugonzaamuuko n'ovunnamako wa nga gwakaluba. Ne bamulingizisa n'alengera ekinnya nga mulimu empologoma nga n'obubuto obuto obuguddeyo. Ne bamugamba munange zigenda kulya gondera etteeka nga gweyongera kaluba. Ne bamugamba kati yessaawa okusuulayo nga talina bitengo. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi obanga okiwulidde. Ne bamusuulayo nezitamulya first step nabeerayo eddakiika bbiri ne baleeta jjinja ne balisaako nga tebawulira kulaajana. Omutima bwe gukaluba ekizibu kikudduka. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi obanga okitegedde. Omutima bwe gukaluba ekizibu kikudduka. Bayibuli egamba nti abaagala Mukama emitima gyabwe giba migumu ng'egy'empologoma. Ya mutima gwa Danyeri gwali gwakaluba nga mugumu ng'ogw'empologoma. Zaakangakangamu bwezi. Nkubuulira ekikutawanyiza ebizibu ne bikubonyaabonya ne bikusengula n'okusengula kasita omutima gulebera. Omutima bwe gukaluba Bayibuli egamba nti sitaani awulukuma ng'empologoma ng'anoonya gw'anaalya. Bw'ava eri n'awuluguma n'awuluguma n'akutuukako ng'omutima gwakaluba nga yeenyola mpola mpola ng'addayo. Nga yeenyola mpola mpola ng'addayo. Katonda ali naawe. Eno ye sizoni gye bayita Mukama abiyingiddemu. Eno ye sizoni gye bayita Mukama Katonda abiyingiddemu.
Eno yesizwe nijibaita mukama katonda bingi dem. Alwana nembaga yo ya anagwa. Alwana no kuchara kwe ya anagwa. Alwana no kwanjula kwe ya anagwa. Akuleme so kuzara ya anagumba wala. Akuleme so kulinye nyonyi ya nasirana. Akuleme so kuzimba ya anadiba. Ya anaremera mumuzigo. Akuleme so kutunde bibi ya bidibe. Emuse mikono jo. Katonda wa Ibrahim na Isaka ni Yakobo nkweba zora service ya lero. Tewali mulala yagitegese wabula gwe. N'obudde bwe wagiwadde mukama era bwe bwe bwemaze. N'embeera y'obudde gye wagerese mukama yeyebaddewo. Nkwegeridde kabaka wabakabaka. Buli abadde mu service eno taddamu okusigala kyekimu. Abali ku ttaka tukuva erya Kanani bagende okujja mu Sunday service nga balina obujulizi. Abali ku Solo TV ne Solo FM bagende okujja ku Sunday mu Sunday service nga balina obujulizi. Tulangirira mukama ekisibo kino okwongera okutambulira mu maanyi. N'okusinga ge twalabyeko kubanga ekisakyo kibeera kijja buli nkya w'amaanyi oyo abadde omunafu w'obuwanguzi oyo abadde awangulwa nyweza oyo abadde agenda okudduka mugumya omutima ng'ogw'empologoma mu linnya lya mukama Yesu nsabye amiina zikubire waggulu mu linnya lya Yesu kwata ensawo yo kwata manepaasi yo kwata waleti yo kwata CV yo kwata passport yo baku kanga kanga mbo jifunye onora gawa pamitu jifunye moto koriji jawa ebyo bigambo byabwe imuse bintu ebyo eyalokoka damu ebigambo nywezo obulokozi atalokokanga damu ebigambo bino obengo lokoka olwalero gama nti Yesu onakulwalero ekigambo nkiwulidde era kyange nzikiriza n'omutima gwange okuwebwa obutuukirivu era njatula n'akamwa kange nti ndokose ebibi byonna okuva ku Adamu ne Eva okutuuka ku nze ng'oyise ku layini zonna n'ebyange bye neekoledde n'ebyembadde ndowooza ebibi mu maaso byonna mbyekutuddeko mbikasuka mugge yeena taata naazibwe mu musaayi gwo nzikiriza n'omutima gwange okwebwa obutuukirivu era njatula n'akamwa kange nti ndokose webale kundokola yesala yange mukama nti amanya gange gave mbitabo bya geyena gave mu kubona abona gave mu kulemererwa gave mu mabanja n'obwavu gave mu bupangisa gave mu kufanga ndi muto gave mu bakolimirwa gave mu balogebwa gave mu batemulwa mu linnya lya Yesu gawandike mu kitabo ky'obulamu obutagwawo amanya gange gawandike mu buwanguzi amanya gange gawandike mbatalogebwa amanya gange gawandike mbatatemulwa amanya gange gawandike mbatakolimirwa amanya gange gawandike mbawangula gawandike mu bawanguzi bennyini gawandike mu bagaggafuge gawandike mu bagezi gawandike mu bakutya abakuwa ekitiibwa abakwagala nga tebakkiriranya gawandike mukama mu kuwangaala gabere mu kitabo ky'obulamu obutaggwaawo Yesu amanya gange Yesu gabere mu kitabo ky'obulamu obutaggwaawo ate gabere mu kuwangaala nga ndi wa mugaso ngabe emirimu mingi nze mwana w'omunaku okyusa obulamu bwange mukama njatula nti ndokose era nga ndokose amen oli mulokole mu linnya lya Yesu ng'ositudde ebintu byebyo nkusabira tusinkane ku Sunday service ku Canaan Land mu linnya lya Yesu nsaba Katonda ono eyatugamba ekisibo kino agenda kubanga abiyingiramu abiyingiremu ebyaddala wabeerewo obujulizi obuteegaanika kulangiriddeko omukisa ekiro nga weebase ku makyanga ozuukuse ng'otambula yonna gy'olaga katonda omulamu y'aba atambula naawe y'aba aluŋŋamya ebigere byo pulaani zo zonna aziyingiremu azigabirire ng'obugagga bwe bwe buli mu kitiibwa ekiri mu Kristo Yesu essaawa z'owaddeyo maaso ga mukama azikuweemu obugagga n'obulamu obutagwawo mu linnya lya mukama Yesu kulangiriddeko buli ky'okwatako okulaba omukisa essimu zo zireete bujulizi bwereere buli communication yo ereete bujulizi bwereere bw'obanja bakusasule nga teweereeze mu linnya lya mukama Yesu katonda kukole bulungi kitange baŋŋamba nti bujingo tolekangayo saala nga tosabidde bantu feiva kyenva mbasabira feiva extraordinary favor the favor that attracts miracles like a magnet irresistible favor the favor that none of our enemies, none of our adversaries can be able to contradict or resist. In the mighty name of Jesus. Katonda akuwa mkisa okuva mu nsonda zonna
akuwa mungisa ogwa mu masekati nkuyitira omukisa gwa kitaffe n'omwana n'omwoyo omutuukuvu omukisa ogugaggawaza omukisa ogutalina buyinike gutwale mu linnya lya Mukama ffe Yesu. Mbasabira omukisa mwenna abateeka sente mu banka ku banka ku akawunti ya Uso Prime Ministries International Monetary Bank nga muteekayo sente z'okuzimba Pentagoni newankubadde nga tetunatuuka ku mwezi guli gwe tulangirira nti ffenna tulisitukiramu Katonda akibabalire mu linnya lya Yesu. Abazitwala mu Ambassa Bank olwa tithes ne offerings ku akawunti za Uso Prime Ministries International Katonda akibabalire mu linnya lya Yesu. Abatuuka ku Kanani kutaka ettukuvu ne muwaayo emitima gyammwe ate n'obugagga bwammwe Katonda abakole bulungi mu linnya lya Mukama ffe Yesu. Abampeere dola, abampeere poundizi, abampeere euros bye mugoba biyitemu konsepti zammwe zifune fundizi mu linnya lya Mukama ffe Yesu. Mubeere n'obugagga obulungi obuva eri Katonda in Jesus name. Kitwale ekyo mu linnya lya Mukama ffe Yesu. Kitange bangamba nti bukingo bonna b'osaba nabo ndibafuula akalango. Nsaba Katonda mwene akufuula akalango, Katonda yennyini akufuula akalango, naawe nga weeraba n'oga nti Mukama weebale, naye nga bonna bajulira nti Mukama akoze bulungi era akumpeera amagezi teweeteekanga mu kitiibwa kye n'oga nti gwe weefudde ky'ofuuse oba amagezi go oba amaanyi go ekitiibwa kisigalenga nga kya Katonda. Ofuuka akalango nga n'ebyadde bagobo bikwatako bitambula. Kikubeeko, kitwale ekyo in the mighty name of Jesus. I call that a service. We meet in the Sunday service at Canaan Land. God bless you. Continue praying and fasting. Amen.